za government kekada ko kusoma endoza za mwe tulabe ku Facebook ne ku Twitter chichi cha mutadde otandikide ku Facebook ona gamba nze Lule Simon Peter ekitemu ku Metro Junior School nze endoza president yandisonyiye abalala nayo yo ye yabulankanye simbi za government tiyandi musonyiye awangale nyo mwana wa Mutesa webale nyo Simon Peter ono ye Michael Sendagire agamba nti president oluku solo alujja mu semateka nolwekyo abata menye kawaido na kamune wankuba dali no kwegendereza abo basonyiwa Sendagire webali nyo tesaba gwanya isima tugenze ku Twitter kuno kali saba gwanya isima agamba tetugana kusonyiwa na ye asonyiwe ati ababi abafiriza igwanga sente ate naleka abebyobufuzi okuvunira mu makomera ekinnuma nga mulimu n'abakyala awangale nnyo omuterega webali isima mwambu Jonathan naye ava kuno ku Twitter agambye nti kino kigenda kuwa abalabba y'abalala amaanyi era enguzi yeyongere ekikolwa kyawa agamba nti ekikolwa kyawukanira ddala ku kintu President Yoweri Kaguta Museveni kyayogerako bulijjo ekyokulwanyisa enguzi n'obulyake Jonathan Webale tuyinayo omulala Nduga Shaban naye ava kuno ku Twitter agambye nti ekyo kirungi naye mu kifo ky'okusonyiwa omukumpanya yandibadde asooka kusonyiwa abavubuka abasibwa ku nsonga z'ebyobufuzi nze ndi kijjabu ebimasaka Ssaabasajja Kabaka awangale batulabire nnyo abemasaka eyo Ayman Ahmed agambye nti buli omu asobya agamba nti buli omu asobya ekisinga kondozo kyobaddo kisingako kwe kusonyiwa kozi Newe bandi musibye emyaka abiri sente z'omuwi w'omusolo tezijja kudda. Webale nnyo Ayman tugenda koma ku mukulu Ayman musigale nga mukyateekayo endowooza zammwe endowooza ezo nkulu nnyo. Ebiseera ebisinga tubakubiriza okuteekangayo endowooza zammwe ku miramwa gye tuba tutaddeyo naye weewala okuvvoola oba okwogera ebintu by'otamanyi ku mulamwa oba omuntu yenna gwe tuba tutaddeyo.